Happy Independence Day Uganda, my motherland. Ate ye Ronald Alimpa ebye tebinagwa Nampijja Florence abyogeddeko bwati wamune Ekyima ichuli byonna ngenda bambi kuwa masa onenga njagalo soko kobaza gwe no mulungi ya subscribinga ku Wonder Boy UG tidaling wakola chamanyi nnyo ddala era nga naye betenayo ku subscribinga mukwano berango subscribinga kona ku notification bell ate tuberenga bugire otekayo mukwano gwakola ki gwasoko zifuna nenga sera bidaba tutekamu ensimbi ababiva organic bano nga bakozesa ejjagala ly'obutono okubanga bakujjanja bwe boyina kirwadde ki beera ng'obakona kati ensonga oyo bagikoleko ate Hajat Kalodza akugamba akulombera eduwa oba oyina kizibu ki kyonna kyonna ekikusumbuwa mukwano tewazza beera ng'omukonako bukonyi ate abeere ng'ensonga yo agimaliriza naye nga sinakutambulira gonnako olwaleero mbadde nkusaba ka vidiyo kano okampereka like ate kasobole okuba nga mukwano keeyongera naye mukwano we twakeeredde omanyi Alimpa yavaayo n'ayogera nti Hassan Nduga yatwala ssente zaabwe ez'abalwadde jjukira abantu bano bafuna accident embyo nnyere omwatwalira abantu ab'enjawulo omuli Kabuye kojjaawe wamu ne Lady Grace naye munnanga Alimpa bwe yafunamu agogera ng'agamba nti Hassan Nduga yatwala ssente zaabwe munnange bwe bukeeredde ate nga Hassan Nduga takubye akayimba agamba abantu bazibu nnyo abantu tebayambika kayimba ako mulimu ebintu bingi lanjabba kakuteerako mu masawo obeere ng'okawulira naye ku Alimpa ensonga ziyayogedde bantu bangi bavudde nga bamugamba nti mukwano wandibadde okkakkana toyogera bingi wandibadde okkakkana toyogera bingi era nga mwe muli omukyala Florence abadde amugamba nti mukwano okkakkana ate ye Ekyima ichuli n'amugamba omuntu ku ssente n'obulamu wali osinga kwagala ki lwansonga wali ofa ate nga wali wasobola okuyamba essaawa zino tosobola kutunuulira ssente tunuulira obulamu lwansonga omuntu yakola ki omuntu yakuyamba naye nga vidiyo nziina mu maaso ngenda banzi kuterako nawe obewulirako bwe bennyini mu kamwa kaabwe nga kwogera kubanga eno faya ku faya omulwadde atabuse omulwadde ow'Ekyima Alimpa atabuse naye nga mukolo neyongera okujjukiza nti okyali ku Wonder Boy UG era nga batekamu ensimbi ye Biva Organic wamu ne Hajat Kalodza ng'akoza kulombera bulombeziddwa ensonga zonna akola ki n'abanga azitereza naye nga ye Hassan Nduga si musanyufu era yeevuma abantu yeevuma n'olunaku lwe yakola ki lwe yayamba Alimpa lwansonga abantu bazibu nnyo tebayambika kubanga omwami ono bambi yakozesa ne ssente ze okuba alaba nti abantu bano basigaza obulamu naye abantu nga bo tebasima naye weewulirireko wamma Alimpa nze nganze Florence kaspeed kakakkanemu nze waffe gye nakulira nga batugamba omuntu waba alina kakkoledde ne bwekaba katono bwe kati omusiimo olw'ekyo ebibi by'abaakoze mu maaso awo n'obibikkisa ekirungi ekyo kye yali akoze omusajja ono yataasa obulamu bwo truth be told yataasa obulamu bwo oba ssente yazibba oba yazirya oba yazikola atya yataasa obulamu bwo kale nze mbadde ndowooza ebibi byonna byakoze ebyokwogera ennyo yakuyamba n'atandika okwewaana n'atandika okukyogerera tubikwate tubibikkise kino ekirungi ky'okuba nti yakuyamba obulamu butambule ne kaspeedi kakendeere baba bannamawulire nga abajja gy'oli be bakozesa ensobi ne bakubuuza ebibuuzo ne weesanga obizzeemu tebaddamu kujja osooke okakkane owone bw'onaamala okuwona awo tunaalaba ekiddako ne kaspeedi kakkakkanemu kale papa Africa abantu abamu bakopi nnyo ku mitima nti newoolina okusiibira toyinza kukola ki kutegeera kakati newe kiba nti Nduga yakuŋŋaanya omusajja n'amutwala mu ddwaliro n'amuggyako zonna ze yakola yes ne ku bibiri wali weetaaga ki sente oba bulamu kuba wali ne ssente n'omulala ne weyandize n'aziyola n'adduka tewandimukozeeko kintu ki kyonna so nze njagala kusiima Nduga sigamba nti mutuukirivu ku bwavu obubadde bumuluma n'engeri gye bamusibyemu South Africa tayinza kubanga teyakwata mu nsawo za muyimpi naye ati kugamba circumstance n'empoza gyawoza n'empa gyawamu accountability ekulaga bulaze nti ekituufu alina omutemu ogwakola ki ogwadde ebbali era kya justifying nti mmwe abambuuza nandikoze eki ku bibiri mwali mwagala bulamu oba muki mulwadde oba ssente meaning nti newemba nakozesaako kyali mu jurisdiction yakuyamba muki mulwadde and it is understandable that the public is behind him yes but Alimpa